Ndeeba opposite Total ne Kamwokya opposite City Oil, ate nobeera nga twefuna pikipiki ya UG Boss. Twekye. Okay, kale, Divosh ali awo Busega, twagala tulaba embeera y'obudde neetambula etya. Mujjanjabi. Abantu beeyo. Oh. Si yali omulwadde? Ah, ah, yali mujjanjabi. Oh, mukuliko eyo bannange. Mujjanjabi. Obudde abantu be bawangaala batya mu musana guno? Batuwe ku magezi. Mukuliko obulwadde, Divoshi. Eh, awo wetuuse kati bannange. Kati mbo kiki kiki saimu obadde oyisaawo ki? Naye nkutegeeza omulungi ate olunaku olwaleero kemetwekye tusinzidde wano side z'e Busega. Lino ekkubo baalikola litambula bulungi ng'ova wano e Busega ku rawundi waggulu awo ng'odda side z'e Lungujja. Njagala Robert asooka akulengezeewo ng'obadde oludda oyitawo wano temeranga kajjaamu wano ogwe mu kitunzi Lungujja. Ekkubo litambula bulungi nnyo, olaba nti n'abakozesa ebidduka ebyenjawulo bayitamu bulungi. Ebiseera biri ng'ekinnya ekiri ku luguudo olwo, naye twebaza abakola enteekateeka yoka nti oluguudo lukolebwa bulungi nnyo. Nawe wayingira ekibuga ng'oli ku Northern Bypass, ova side z'e Nansana, ova Wakiso, oyingira ekibuga Kampala, ndaba watambula bulungi nnyo, siwali buzibu nnyo. Osobola okuba nga oyingira bulungi mu kibuga Kampala nga tofunye kutaataganyizibwa dde kajaamu mwekali mpolampola. Wewaawo webukeeredde olunaku olwaleero ensonga z'ebbugumu, ebbugumu lifuuse ebbugumu. Ebbugumu abantu bagambye ebyokwebika babivuddeko, ekiro tebakyebikkirako ddala. Gwewuwo kiri kitya ennaku zino? Abantu ebbugumu litabuse. Abakulu abeeno mwasuze mutya? Abeeno kambabuuzeeko. Owaayi, wasuze otya muzeeyi? Bitambula bitya? Wakedde wansi taata, wasuze otya? Bulungi ssebo. Bitambula bitya? Bitambula bwe bityo. Swawumu. Baggulewo akatale. Bagula. Tubagamba ekintu eki. Kimu. Baggulewo akatale, bave mu kwekweka. Akatale kabuzaayo kya? Ate ffe tumanyi be bamanyi era. Robert, abantu balaga akatale omwami kayogerako. Be bamanyi naye baggulewo akatale. Katuuse okuba nga kagulibwa. Katuuka dda, naye be beebuzaabuza. Lwaki beebuzaabuza? Owaye muzeeyi, we ntuukidde olunaku olwaleero, ebbugumu lifuuse ebbugumu ekiro. Ebbugumu. N'emisana n'ekiro ebbugumu liringa ebbugumu. Eyo kiri kitya? Banaabe. Wangi. Banaabe, erikwata nga yiwako amazzi. Eh? Erikwata nga yayiwako amazzi. Oliwulirako eyo? Eh, nakati ndiwulira. Eh? Ne ku ssaawa eno ndiwulira. Oliwulira? Eh. Okikola otya? Naaba. Eh? Kunaaba. Oyita mukono gera nonaba? Eh, ebiyigo weebiri. Eh? Ebiyigo beebiri. Eh? Waliwo ebiyigo. Kati ovudde ewaka, kati wano ebiyigo biriwo wano okumpi? Awo ku nyange weebiri, waliwo ebiri eri mu katale gyebiri. Ebiyigo byo bingi wano. Banaabe bunaabi, banaabe bunaabi. Ebiyigo bino muzeeyi obimanyi otya nti wano arawundi waliwo ebiyigo? Ndi wa muno, nkulidde muno, nzaaliddwa muno. Ebiyigo bingi bingi, byo biyitirivu, banaabe. Okay, tukyagenda. Omukulu wama, wasuze otya? Bitambula bitya? Abantu bebusega kiki? Kambuuze ku bamaama bano ate abeeno, leka nja babuuzaako mulimba. Maama, wasuze otya? Bitambula bitya wama mukwano? Nga Katonda bw'aba ayagadde. Omuwogo guli ku mmeka ogwo gwokutte? Nguguze 5. 5? Ate ogutunda mmeka? Gwange gwakulya. Bamanyi oli bwajja omuwaako. Nkuwa ate omuntu alya yekka, omuntu alya yekka. Kyemisana ngenda kiya wano, kantulire ddala wano maama. Naye wamma maama, twali twogerako n'abaami bali, ebbugumu nga lisusse ennaku zino, ebbugumu liringa bbugumu. Eyo kiri kitya ewammwe? Wonna wekiri mu nsi bwe kiri. Kati ebbugumu weri kusukkako okola otya? Eh, sinaaba, sirina mazzi. Wangi? Naaba. Kusanze ku mulimu wano. Ha, wano wo kizibu, kizibu. Mumbuuza mugenda kumpa sente. Bannaye maama, oyagala ka sente? Njagala sente. Leka nkuweye, kankuweye wano ez'okunywa ekyenkya. Leka nkuwe wano ez'okunywa ekyenkya. Aha. Ezimpe. Kati nkuwadde ez'okunywa ekyenkya. Barakallahu. Eh, kati awo ndowooza emikisa gineeyongeddeko. Allahumma amin. Kati awo twogere, kati ebbugumu erikusalako okola otya? Mbeerawo paka bwenvaawo neneetamwa neŋŋenda. Gwolowooza lino ebbugumu erisusse livudde ku ki nga ggwe? Ku bungi bw'abantu mu kibuga. Obungi bw'abantu mu kibuga buvaako ebbugumu? Hey. Eh, maama, ate ekyo kijja kitya? Ate kati gwolowooza kiki? Eh? Gwolowooza kiki? Twemanyi nti oba embeera enkyukakyuka y'embeera y'obudde. Anti yeeyo edda abantu babeerangayo bati mu kibuga. Naye kati mu kyalo tebali bakyali abantu. Abantu bangi. Bantu bali eno bayitirivu. Kati gwe oteesa otya? Tewali, buli muntu Allah wamuweera riziki wabeera. N'afunawo k'afunye. Naye ennaku zino byo lisusseemu. Ekisusse. Enkuba ejja kutonnya, Allah ajja gituwa. Ddala kati mu kisiibo maama mukola mutya? Tubeerawo kuba buli kimu kyonna Katonda yakigera. Kati gwe Katonda oyinza omulagira tonyesa enkuba? Osobola okimugamba? Ogambye nti mu kibuga abantu bangi, kyogamba mu kyalo bo tebalina bbugumu? Balina, naye ogamba biba bingi ng'eno era yo wabeerayo kayo waliyo ku butiititi, naye eno kati waliyo n'omuti gw'olaba. Wano gwe gundage wano bw'oti gundage. Okutema emiti nako kuviirako ebbugumu. Obutonde bwonoonese. Tuyinza kukola otya okukendeeza abantu nga naye aba wano bakendeeza? Okendeeza otya? Guwa baleeta okendeezaamu ki? Tolina kyokendeeza, Allah yasinga okumanya ebintu bye. Baddeko mu byalo. Anaddayo wa? Waliyo kaki? Bagamba buli kimu ekirungi kiri mu kyalo maama. Kibeerayo, naye ate emikisa 10 wano. Emikisa giri Kampala, ate mu kyalo wali akamere ak'obwereere. Bw'ogenda n'okafunayo, alhamdulillah, ng'oyisa engalo mu maaso. Naye balina osigala wano Kampala. Babeerawo, babeerawo. Kati awo tugenda kikola tutya? Kuba kati nebbugu erisigala nga lyeyongedde nga n'abantu ate bakyeyongera. Bulungi nnyo, bulungi, kubanga tomanyi Katonda yatonda ati, ate buli Katonda alina we yamuteera riziki ye. Ate n'okuzaala no bakyazaala, kati oba tukendeeze? Onookendeeza otya? Gwomanyi Katonda, gwomanyi bwe wajja. Nange simanyi. Walumanya tolwaleero ojja mu nsi. Saalumanya, kati awo nange ompangudde. Birekere Allah, yasinga okumanya. Kati bwena tubirekere Allah, yamanyi. Yamanyi. Kyosobola kyekolere, kyoba tosobodde era ng'okirekera Katonda. Bwakuwa riziki ey'okulya mu kyalo, oba olina woolima, genda olime emmere yo ebeereyo. Kati maama, abantu bakubirize kunywa ku mazzi, abantu bagaviirako nno ddala. Amaki? Amazzi ag'okunywa. Tebalina bulamu, bagafumba ne baganywa, bagafumba ne banywa. Kati wano waliwo ag'ekikumi gakyaliwo? Aa, tugula ga 50. Agakacupa? Nawali waliwo afumba ag'omu nsuwa ne tunywa. Mpulira bagamba Noweetikka nojja n'agago. Ekisanja ekiddako gwaliko. Ŋŋamba. Anti mpulidde bakigamba. Bakigamba nze mukulembeze. Oli mukambwe, oli omukulu agambye mbu ekisanja. Omukulu yaani? Oyo ali awo. Ate ansinikirako obunnyo bwanveeko. Oli mukambwe mu maama, tokkiriza. Nga ekisanja kitya? Munveeko, munveeko. Maama, kale tumirayo abantu babiri bokka tuve wano. Bannange, ntumidde muganda wange Sofiya Nakayiza, abeera Buganga, nentumira n'abaana bange bonna gye bali. Bakuyise maamaani wano ku katale? Nze wano bampita Hajjati Birevu. Hajjati Birevu. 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 Ntumidde n'abasiteegi bonna abakolera wano. Dda ku birevu maama. Hajjati, Hajjati, Hajjati Birevu. Balinga bakwogererako ebigambo, Hajjati. Banjagala bonna, mikwano gyange. Hajjati Birevu. Babuuze nti mumuyita muti, gubabuuze. Batugamba nti bwekwata akalevaako nenkajjako bwe nti mba ngenze mbugagga. Oli kondo gwe, nvaako. Naye nga kituufu? Nange simanyi, nange simanyi. Bonna bebusega mbatumidde, bakasitoma bonna mbatumidde nnyo. Butereevu kutere fayina eyaffe bwe twetambudde olunaku olwaleero. Ebbugumu lisusse, naye eyo gy'owangaalira olowooza kiyinza ki kiyinza okukolebwa mu kaseera nga kano? Wabuli gw'osanga agamba ebbugumu lisukka, naddala obudde bw'ekiro. Waliwo be nasanze nagamba ffe tetukyebikka. Omuntu n'angamba ekigambo ekirala nga sijja kyogera, naye mbeere bulungi. Mweraba, wangala ali masomoki. Ngo kati akalulu mukalidde kuba Kati ekiri abantu mufumbo. Basulira ddala bwereere. Obuzibu nyumba kukwata muliro. Oba mubbi bayingirira. Awo wali obuzibu bwokka. Sumulula twecce, tuwe endowooza yo ku mulamwa guno.